Bano balajanidde abakulembeze baabwe, naddala Minisita Diana Mutasingwa, okuvaayo okubayamba, waakiri abatuuse ewa Gen Saleh bamuloopere ensonga zaabwe. Kuba omulanga eri gavumenti bayambe abaana b'e Buikwe, bayambe bannabitone b'e Buikwe. Maama Diana Mutasingwa, abaana bakwetaaga, jangu ku ground obayambe, kuba kati oli minisita mulamba, otutuuse wasali musale tufune ku ssente ezo. Kyokka ye ssabawandiisi w'ekibiina kino, Edwin Nsubuga, amanyiddwa nga Prince Eddie, agamba ensonga ezisinga okubaluma be bantu abadduukirira abayimbi okubeerako enkomera, era nga beewuunya ababajerega naddala abeeno nti ba mu bikajjo, ate ne bannabyabufuzi b'omu kitundu nga nabo babeesamba. Kyerugazi bw'okyogerako bagamba bo bali mu bikajjo. Tulina bye twewunya, abayimbi bali Kampala yokka gye babazaala. Kafeero yaliwo ebukunja gye yava. Hamani Basudde baavanga mu byalo eno, mu byalo eno gye bayita mu kikajjo. Tuproducinza Kaye, abayimbi nga Yoyo Jovani Luzinda wa wano Kitega. Abaana talenti ziri eno zebakiddwako. Wabula ye Ssegujja Valeria, akiikirira abayimbi ba gospel oba ab'ennyimba ezitendereza ku lukiiko luno, agamba nti abayimbi bali bubi nga bagobaganyizibwa mu mayumba era nga basula njala, kati nga beegayiridde minisita era omubaka waabwe omukyala owa disitulikiti abayambe. Emu ku nsonga ezitulese mu mawulire kwe kuba nga tulina omulanga gwe tukuba ogutakungula. Abaana bali bubi. Abaana, nze ndi ku kufolamu eno, ndi presenting abaana abayimba gospel, naye abaana bali bubi. Abaana batutuukiridde mu mayumba, babagoba. Abaana aba boda tebakyakola, emiggo gibakubwa. Abaana baagala akawunga. So kyetuva tusaba, omulanga guli gumu nti mutuyambe. Maama Minisita Diana Mutasingwa, gwe eriiso lyetusigazaawo so far, kubanga gwe otuuka ewa pulezidenti, otuuka ewa Salimu Sale, otuuka. Kinajjukirwa nti disitulikiti y'e Buikwe erina konsituwensi esatu okuli ya Lugazi Municipality, Njeru Municipality ne Buikwe ey'omu mambuka oba Buikwe South, omuli Town Council ssatu, eya Buikwe Town Council ne Nkokonjeru ne Kiyindi Town Council. David Tenywa Kalogoyi, Arafat Musoke, ACTV.